Michelle. Oli muwala mulungi. Oli mulungi kungulu ate ne munda. Oli wanjagula. Byonna bye boogera ku love obiri. Omukwano gunyuma. Nga gw'oyagala akwagala. Nga gw'oyagala akulowoozaako nga bw'omulowooza. Ng'akuwa obudde. Era nga akufisirizaawo obudde. Webale, webale kunjagala. Nina kye njagala okugamba. Kye kyakundeesezza wano. Kikugambe? Ngamba. Kiruma, nino kigamba. Ndabika sinza omutuufu gw'olina okuba naye. Leero ogenda osembayo okundaba. Ataani oyo. Lwaga mu.